nga bagamba abantu teri kugenda ku police station kukuuma kalulu. Wali obudde bwebuti mu myaka gy'ekinaana mwami Museveni n'ayavaamu ekigambo n'agamba gwagulira akakiiko k'ebyokulonda naawe Obote singa munaagezaako ne mubba akalulu ngenda genda mu nsiko. Bassebo ne bannyabo nga wayiseewo emyaka kati 46 bukyanga mwami Museveni ayogera ebigambo ebyo kubanga ayogera mu kinaana n'ayitawo emyaka 5 n'awamba obuyinza ng'akubye mundu abantu bangi ne bafa. Kyewuunyisa ebintu byennyini ebyamunyigiriza ate mwami Museveni naye yennyini byatandise okukola. Basala olukujjukujju okubba akaluuka, basala olukujjukujju okutuwamba, basala olukujjukujju okututta. Yatuuse n'okutubalira nti mu mundu mulimu amasasi 120. Omusirikale omu kitegeeza asobola okutta abantu 100 naye tuli bamalirivu. Wetugamba ekimala kikola ki? Bannanga abasajja batunyigiriza ekimala. Abasajja batunyigiriza ekimala. Era nabwe kityo bwemwenyuki tugamba ku mulundi guno afa yafa. Afa yafa naye tulina okukomya effugabbi lya mwami Museveni. Bassebo ne bannyabo bategeeza ennaku z'omwezi 15 ennaku z'omwezi 15 Januari buli omu abukeereza enkokola. Buli omu agende osimbe layini. Bassebo ne bannyabo olaba ambuleera gwe ng'okola ki? Otiikinga. Totabana kwetegereza kifaananyi oba ono ye mulima mayuuni gotiikinga ambuleera. W'okiraba ng'okola ki? Otiikinga. Lwe lunaku olw'ameeno n'olwa Bassebo ne bannyabo. Ate bw'omala okulonda amasibirira entanda bw'oba osobola tambula n'omuwogo gwo, tambula n'omummonde gwo, tambula n'omusooli, tambula n'amazzi. Bassebo ne bannyabo teri kuvaawo. Bassebo ne bannyabo teri kukola ki? Teri kuvaawo. Amateeka nagasoma ngategeera bulungi gagamba mita 40 gagamba mita 20 okuva awali ebokisi eri gy'otiikingirako oba okuva awali ebenseni mw'otiikingira. Mu bufunza agamanyi mita 20 amanye ekisaawe ky'omupiira ozukusa mu makkati g'ekisaawe n'ogenda awo nga we bateeka goolo nga we bateeka omupiira bakube penalty awo ezibeera mita 20. Kati wogerageranya nti goolo yiri wali n'ojjawo ne bakubira penalty esayidi awo wali mita 20 tosukkawo otandika kulingiriza kalulu baleme kabba. Singa kanaakutanda n'ovaawo ng'omaze okulonda Bassebo ne bannyabo kibeera kitegeeza kwakalulu ogenda kuba osudde kasuule. Kubitulumidde ebbanga kikuvunaanyizibwako ku lunaku olwo okwefiiriza buli kimu obeerewo akalulu kookakuume baleme kakubbako Bassebo ne bannyabo. Mulina okwetegereza abantu wano okutegeeza bukonge 2 3 ku lunaku olwo buli omu balina omuwa obukonge bumeka. Balina okukwaka pulezidenti, bakwaka MP wano mulima mayuuni, bakwaka amaniyo. Naye bonna buliko ambuleera. Okasobola bambuleera ng'okola ki? Ng'otiikinga Bassebo ne bannyabo. Mbakubiriza akaseera kano buli omu agende wali ku kitawuluzi aggyeyo ka voota siriipuke akagenda okukulaga nti kuliko gy'ogenda okulondera, nti gw'oli wali ku countryside w'ogenda okulondera. Countryside bataddeyo bokisi ziri 6 bayongeddeyo ebokisi endala, nti akagenda okukulaga nti gw'oli Namawojjolo ku muzirimu ogenda okulondera, akagenda okukulaga nti gw'oli weefulumya gy'ogenda okulondera. Bassebo ne bannyabo obukongo obwo okutandisa okugabibwa wali ku kijawuzi. Buli omu afuna akadde agende akaggyeyo oketegereze bulungi okakase nti nze ngenda kulondera wano. Olunaku olwo oleme kusumbuukana ng'onoonya erinnya lyo nti baalitadde eno Bassebo ne bannyabo. Akasemberayo ddala Bassebo ne bannyabo
abatuuze b'e Walusubi, abatuuze b'e Namawojjolo tubeebaza. Nesse kwebaza yenna mwebali kuwaniza Robert Kyagulanyi Ssentamu. Oyadde wano ne bafuna omwezi 25 ne mumwaniza bannange mwebale nnyo mwemaliridde. Ensonga ziri 11 zetuyimiriddeko, emu ku ezo byebyenjigiriza. Omwana agenda kusomera bwereere okuva mu primary mpaka mu university nga n'ebikozesebwa abisangayo nga n'ekyemisa n'akijyayo nga sikyakusasulira omwana kyaba kyakuba kumpi. Ebyobulamu abasawo bagenda kusasulwa bulungi, ebikozesebwa mu malwaliro gyebiri, basawo ne bannyabo nga n'abakyala tebakyafanga bazaala. Yabiyimbako ne mu luyimba nti abakyala nga tebakyafanga bazaala tuliyambala eki engulu. N'ebyo nabyo tolinanga biri abo basawo ne bannyabo. Abakyala abali wano buli twabagambanga ambulance era tugenda kuleeta ambulance. Okusajja ennaku ezabadde nga tivumirira bagamba nange nze sigenda kuleeta ambulance, nze jagenda siba n'enzimba eddwaliro eddene. Kati ambulance yagisanga we Namawojjolo n'agamba nti agiwamu mafuta n'agiwamu amazzi n'agyonoona amafuta agakaliseemu amaki bannange kasajja kalina empisa embi. Kati ambulance olukugiddaabiriza yakatwalako omukadde 6 yagirimu yomu amazzi ngaloza nze nfiirwa naye nga nfiiriza banna Mukono North. Akasembe yaddalira ku nsonga eyo mbategeeza era nga bwe nabagamba ambulance ey'okubiri mu bamanyi yagireese. Badde wano nga ngamba mwannyinaze ono Keeti. Ambulance ey'okubiri muli bamayuni yagireese nagiggyeyo mu gavumenti, nze kennyini n'engisayiningira ngagiwandiikako n'ekigambo nti Mukono North Constituency egenda kwepankinga wali e Katoogo basebo ne banyabo. Eddwaliro wennyini atevaawo. N'akasembe yaddalira ku nsonga eyo amangu ddala. Oludde bagambanga ambulance kati ate amangu ddala nga nzemu okubeera memba wa paalamenti. Abakyala ngenda kuleeta ka TV kebayita ka CT scan. Tekyali mukyala kuddamu kuzaala nga tagenze mu kantu ako, kubanga bye bituviirako bannyinaffe okufuna ebizibu. Sibanyi omwana yasoosezza mukulu, sibanyi biki, kubanga teyagenda mu ka TV ne kalaga omwana bw'ayimiridde. Naye omwana bwekakulaga nti n'ayimiridde bw'ati bakoze exercise ez'enjawulo, omwana n'akyuka n'asolosa muki mutwe n'ava kumpi n'omutima tebalina kusamba mutima. Bakubiriza mugende nga mu ka TV basawo ne bannyabo bagenda kuba kabwereere akamulima mayuuni. Bamaama ka TV nkaleeta ekyo ekigambo kyamulima mayuuni ebeera ndagaano. Si be bano ababasuubiza ebitabo emyaka 10 gyaggwako ng'ebitabo tebizze. Basawo ne bannyabo n'akasemberayo ddala mutekemu obwesige okuwa akalulu. Mbadde njogera mu paalamenti, teri kintu kyonna kye nayogerako kyesikuteeko. Ababodaboda ambalabye ebibiina bigenzeemu badda kumpi nammwe ebbanga lyonna. Nze nzija gye muli nga sirina basirikale basawo ne bannyabo kubateekako bunkenke. Nze nzija gye muli nga sirina mmundu. Bannange bamaama ne bataata mbasaba akalulu kammwe, akabonero kaffe ffenna. Manvuuli mu luzungu ambuleera, mu luzungu ambuleera, mu Luganda manvuuli. Bale tweyanziza nnyo tweyanzeege, Mukama Katonda abatukuumire. Ssaabasajja Kabaka Buganda awangaale.